okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Muganda wange ne mwannyinaze ali ku programu yaffe eno ensulo ey'enkya webale kubanga ate okedde ku TV yaffe 3BN TV Uganda. Mukama akuwa omukisa era akikubalire. Weewaawo tugenda kuyiga nate abadde atambula naffe wiiki yonna kansubire nti ofunyeemu nnyo. Nate nze muyinza Edison Kiza Shema afa Ekabulengwa Sabbath School Kampala Central Church Kampala A District. Mukama akuwa omukisa nga ate weyongera okuyiga. Tugenda ku kabonero akookutaano. Tumaze okulaba obubonero obuna. Mukama atusaasira atuwe ekisa n'akookutaano tukategeere. Katonda gatusabe. Katonda waffe omulungi weebale tuyigirize ate era Mukama ogulewo emitima gyaffe okutegeera ekigambo kyo. Tusobozese okutegeera ebyayogera naffe ate era n'okweyongera okugoberera byayagala tuyige. Tubeere mu byonna okusaasira kwe kuli ku Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina. Weewaawo ebinyuma biggwa byokya. Twalabye embalaasi ennya ezakubikkulirwa essula ey'omukaaga. Era embalaasi ezo nga twalabye nti byebiseera oba gy'emirembe gy'ekkanisa. Twalabye ekkanisa eyasooka ya Efeso oba ekkanisa y'abatume yali ekkanisa etuukiridde era eyimiriddewo olw'ekigambo kya Katonda oluvannyuma lw'okugenda kwa Yesu Kristo mu ggulu. Ekkanisa yali abasajja bateerya ntama, abasajja aboogera amazima agayimiridde aganfumitanga emitima gy'abantu tebabuuza tukoze tutya okulokolebwa. Ge mazima ge twagala naffe okuba nga twogera mu kiseera kino ekisembayo. Simanyi muganda wange ne mwannyinaze oba naawe kyekirooto kyo oba kyekiruubirirwa kyo. Tugenda ku kkanisa ey'endogoyi eno eya lukunyu oba endogoyi emmyufu. Twalabanga ekkanisa eyalimu okuyiwa omusaayi nga bayiganyizibwa lw'amazima. Buli ayimirawo ku lw'amazima ng'oyo ayiganyizibwa. Kaakati ne tulaba ekkanisa ey'endogoyi empeeruufu oba endogoyi eya kikuusikuusi. Kaakati endogoyi eno embalaasi eno oba giyite pale horse yali ekiikirira ekiseera ekyo ng'okukkirikanya kutandisa okujja enjala we yalumira abantu ey'ebyomwoyo ng'olwo batandise okuba nga bajja ekigambo kya Katonda mu bantu, batandise okuba nga bayingizamu enjigiriza ez'obulimba, batandise okuba nga baleeta ebyo ebyawukana ku Katonda by'ayagala, nga balina enjigiriza ez'Abanikolayiti, enjigiriza eza Balamu ze yagamba Balaki nti teekawo ekisiita z'amaaso g'Abayisirayiri. N'abayitira okuba nga ate muganda wange bayenda oba nga bakola obukaba. Okwenda kyeki? Okwenda kwe kuwa allegiance omuntu atali Katonda. Tuli ku bya mwoyo, tuli ku bya bukaba bya mubiri. Kaakati gwe nga olina gw'owulira atali Katonda omaze okuba nga oyenda mu by'omwoyo. Simanyi oba naawe mwannyinaze ali eyo okyayimiridde ku mazima. Kaakati ne tuyingira ku mbalaasi eno esembyeyo eya kyenvu oba giyite yellow horse. Embalaasi gye bayise pale, Mukama nsaase. Embalaasi eya pale, embalaasi eya kyenvu. Yes, embalaasi eya kyenvu. Enzirugavu gye twalabye ey'okusatu eba black. Esembyeyo y'embalaasi eya kyenvu epeeruse eya kikuusikuusi. Kaakati embalaasi eno ekiikirira ebiseera eby'okufa mu by'omwoyo. Called dark ages. Ebiseera ebyo ng'ekigambo kya Katonda kikyali mu bantu nga kyaggyibwamu kitya obwa paapa buno bwe bwamala okuwama mu mwaka gwa 538 bwafuba okulaba ng'ekigambo kya Katonda kiggyibwa mu bantu era nga abantu tebakyalina access ku Bayibuli, nga tebakyali Bayibuli mu bantu, nga makanisa gonna bayigiriza bikwate eby'eddiini yaabwe oluvannyuma lw'okuba nga bamaze okuyiganya abatukuvu ba Mukama n'okubasaanyaawo. Abo baasigalawo ne beekweka
kino kitegeeza nti abaasigala mu biseera ebyo nga tebakyalina kigambo kya Katonda mu bo. Naye Mukama agamba nti abantu be tabalekererangako era yali wamu nabo abaali basazeewo okumugoberera n'abakweka nga twasomye mu Kubikkulirwa 12 olunyiriri olw'omukaaga nti omukyala n'atwalibwa mu kifo ekyamutegekebwa mu ddungu eyo gye yali isibwa emyaka 1206 gy'emyaka gye twalabye oba kyekiseera ekyo ekyogerwako eky'embalaasi eno eya kyenvu. Kaakati tugenda mu ssula ey'omukaaga era gye tukyalimu olunyiriri lwa 9 omutwe gwaffe gugambye abattibwa olw'ekigambo. Abattibwa olw'ekigambo. Kaakati olunyiriri lw'omwenda Bayibuli eyogera ng'egamba bwe yabembula akabonero akookutaano ne ndaba wansi w'ekyoto emyoyo gyabwe abattibwa olw'ekigambo kya Katonda n'olw'okutegeeza kwe baalina. Akabonero kano ak'omwenda when he had opened the fifth seal, I saw under the altar the souls of them that were slain for the word of God and for the testimony which they held. Okumala ebbanga ery'ebyasa by'emyaka 20 obukadde bw'Abakristaayo obusoba mu 7 battibwa nga battiddwa lwa nsonga ki? Olw'okukkiriza kwabwe. Era omuwendo ogwo gukyeyongera okukula. Abamu bateebereza nti abakkiriza abasoba mu 4 be battibwa buli lunaku. Lwa nsonga ki? Olw'okukkiriza kwabwe. Ekigambo mata oba omujulizi oba omukkiriza kitegeeza kiva mu kigambo ky'Oluyinaani ekiyitibwa matters, ekigambo ekitegeeza omujulizi. Abakristaayo abangi bafudde olw'okuba nti basazeewo okuba nga bayimirira ku kigambo kya Katonda era tebanatuwe mu bufunze. Tulaba mu biseera bino ne mu bukulembeze buno obukulembeze bwa Paapa abantu bano battibwa mu kiseera nga kinnatuusa lwa kukkiriza kwabwe olw'obukambwe olw'abantu. Olw'okukkiriza kwabwe baafuka abajulizi ab'amazima ga Bayibuli. Kubuuza gwange ali eyo, osobola okuyimirirawo okufa ku lw'amazima g'ekigambo kya Katonda oba nsobola okuyimirirawo okufa olw'amazima g'ekigambo kya Katonda? Kituufu okuttibwa olw'eddiini kye kimu ku bintu ebinnyonnyola ekifaananyi ekiragibwa akabonero akookutaano ekyo tuyise under the altar the souls of them that were slain for the word of God and for the testimony which they held. Wansi w'ekyoto wali emyoyo gy'abo abattibwa olw'ekigambo kya Katonda n'olw'okutegeeza kwe baalina. Akabonero kano akookutaano we kabembulwa tulaba ebintu ebyo bibiri. Tulaba abattibwa olw'ekigambo kya Katonda n'olw'okutegeeza kwe baalina. Ate gwe wenna abadde agoberera obulungi Yokaana kye yalaba mu kwolesebwa kuno bubonero. Tubadde tulabanga buno bubonero. Saagala omuntu addeyo agambe nti olabye wagambye emyoyo gy'abantu giriwa? Giri mu ggulu. Tubadde tuli ku mbalaasi zino ze tulabye embalaasi ennya. Tetulina omuntu abadde asobola kireminga n'agamba oziraba embalaasi zizo zivuga. Nedda, buno bubonero obukiikirira ebintu eby'enjawulo ebyaliwo mu mirembe egy'enjawulo. Era tewaliyo mbalaasi zennyini nabazituddeko wabula byakolebwa birabikako bulabisi oba byayogerebwako byogerebwa nga bikwata ku biseera by'ekkanisa ebyaliwo ebitulaga oba ebitujjukiza ebintu these are just signs oba nkyogere ntya. Bino wetwogera ku kigambo wansi w'ekyoto wetusoma mu kitabo ekyakuva 29:12 atunnyonnyola ekyoto kino. Kasomeyo katono kuva 29:12 Bayibuli egamba nti era onaatwala omusaayi ogw'ente ennume oguteeke ku mayembe ag'ekyoto
n'engalo yo, era weewe omusaayi ku mabbali wansi w'ekyoto. Kaakati ekyoto kino kyoto ki? Wemala okuwangayo ssaddaaka, kabona ono eyagendanga okutwalayo omusaayi gw'ekiweebwayo ekiweereddwa yayinanga okusiiga omusaayi guno n'engalo ye ku kyoto. Ekyoto kino tujjukira nti kyalina amayembe, era omusajja ono kabona ono yasiiganga omusaayi guno ku kyoto, omusaayi omulala yaguyiwanga ku mabbali wansi w'ekyoto. So wetulaba eno mu kubikulirwa Bayibuli ng'eyogera ku kigambo kino eyongera okunnyonnyola ekyoto kiki ekitegeeza, era tulaba mu kitabo ky'Abaleevi 17:11 tweyongera okutegeera ensonga eno ey'ekyoto. Essula 17:11 Bayibuli egezaako okutunnyonnyola ebintu bino tusobole okuba nga tubitegeera. Agamba nti obulamu obw'omubiri buli mu musaayi, era ngukuwadde ku kyoto okubeera okutangirira olw'emyoyo gyammwe, kubanga omusaayi gwe gutangirira olw'omwoyo oba olw'omuntu. Kaakati kabonero kano ak'ekyoto n'omusaayi kitegeeza ki? Obulamu buli mu musaayi. Kaakati olw'okuba nti obulamu buli mu musaayi, omusaayi ogenda okukozesebwa okuba nga gutangirira olw'ekibi ekikoze kitya? Ekikoleddwa. Kaakati wakozesa akabonero kano ak'ekyoto nti naalaba wansi w'ekyoto emyoyo gyabwe abattibwa olw'ekigambo kya Katonda, n'olw'okutegeeza kwe baalina. Abantu abattibwa omusaayi gwabwe obulamu bwabwe tukitegedde, obulamu buli mu musaayi. Kati obulamu bwabwe abantu bano bwe twogerako, era olw'okubanga Bayibuli eyigiriza bulungi nti abantu bwe bafa bagenda mu ttaka, bawumira mu ntaana zaabwe okutuusa Yesu lw'alikomawo. Tubiraba mu Yokaana 12:4 Laazaalo waafa akola ki? Tali mu ggulu, ali mu ki? Maliya amugamba nti nkimanyi nti alizuukira ku kuzuukira. Tujjukira bulungi ebigambo ebyo, alizuukira ku kuzuukira okw'enkomerero, nga Yesu akomyewo. Wadde nga Yesu yalina amaanyi agamuzuukiza akaseera ako n'amuzuukiza, naye nga Maliyamu naye yalina okukkiriza nti ku nkomerero wajja kubayo okuzuukira. Kitegeeza ki? Nti yali akkiriza nti omuntu wafa yeebaka mu ki? Mu ntaana. Ate era tukiraba mu Zabbuli 6:5 nti ngenda wansi mu kusirika. Oba kitegedde? Tewaliyo kutendereza Mukama mu magombe. Kaakati wagamba nti emyoyo gyabwe wansi w'ekyoto, abo abattibwa olw'okutegeeza kwe baalina oba olw'amazima ogw'ekigambo kya Katonda, tategeeza nti abantu bano baagenda mu ggulu. Nedda, gino si myoyo egitalabika oba abantu abaagenda mu ggulu oba abalamu abali wansi w'ekyoto eky'omu ggulu. Nedda. Okufaanana nga bwe twalabye embalaasi zino nti si mbalaasi zaddala, n'abatuddeko si bantu baddala, wabula bwonero obutulaga embeera eyaliwo. Kaakati ne kino okufaanana mu ngeri eno, Katonda we yagamba Kayini nti eddoboozi ly'omusaayi gwa muganda wo linkabira mu nsi mu Lubereberye Essula 4:10, yali tategeeza nti omusaayi gukaaba nti oba omuntu waafa wasigala ayogera, naye ategeeza ki? Omusaayi gw'abajulizi bano egukaabwa olw'obwenkanya, bali wansi w'ekyoto. Mu ngeri eyo battibwa ku nsi eno. Ekijjukizo, the remembrance of them. Tubanga tukimanyi bulungi nti Abiri yali afudde, yali tageze mu ggulu, wabula yali asigaddewo. Kaakati kikyategeeza nti omusaayi gwa muganda ogunkaabirira nti kyewakoze olw'okuba nti wassa omutukuvu wange kirabika mu maaso gange era kijjukirwa.
simanyi oba ekintu kino kitegeerekeka. Wagamba ebyo gino nti giri wansi w'ekyoto kati olw'ekigambo kya Katonda tategeeza nti emizimu oba nti abantu balina emyoyo egyabavamu ne gigenda. Nedda, okufa bali mu ntaana, naye ekijjukizo kyabwe, obujulirwa bwabwe, obwesigwa bwabwe buli mu maaso ga Katonda. Obulamu bwabwe, their life, bali babuwaddeyo emikono gya Katonda. Togambye nti omusaayi kabonero akalaga obulamu. So wagamba nti omusaayi gw'emyoyo gyabwe guli wansi w'ekyoto, ategeeza nti obulamu bwabwe oba tuli wamu. Bwana tukimanyi bulungi nti Yesu w'alidda alituzzaamu obulamu nate. Kakati abo n'abawaayo obulamu bwabwe mu mikono gya Katonda, abawaayo obulamu bwabwe maaso ga Yesu, obulamu bwabwe bubeera buli mu mikono gye, wadde nga bafudde aba akyalina obulamu bwabwe, kubanga baba beebasa agenda kubaddiza obulamu bwabwe bakole batya? Bazuukuke. Simanyi oba ekintu kyo kitegerekese bulungi. Kyova olaba emyoyo gino giri wansi w'ekyoto baafa olw'ekigambo kya Katonda n'olw'okutegeeza kwe balina. Kitegeeza ki? Baali bajulizi olw'obutakkiriza kubanga balekawo okukkiriza kwabwe oba balekawo okukkiriza nti Kristo ye Mukama, ne basigala nga bagamba Christ is Lord. Oba kitegeera ekintu ekyo? So ekintu ekyo kansobe nti kitegerekese bulungi. Kakati akabonero kano akookuna, enjawulo gye tulabawo wano, abantu bano battibwa olw'okugumiikiriza kwabwe. Tugendekoko katono akabonero k'okutano ke tuliko. Twalabye olunaku lwajjo ekkanisa eno ey'omusuwatira, lwali tuli mu kanisa eno, ekkanisa ey'omu Saadi. Tuli mu kanisa eyani ey'omu Saadi. Kakati mu kanisa y'omu Saadi Yesu abagamba ebigambo bino nti ayogera ebigambo bino yalina emyoyo omusanvu ne munyenye omusanvu, nti manyi ebikolwa byammwe temulina erinnya lye mwaleka era ne mufa. Mwegendereze, mutunule era munyweze ebintu ebyasigalawo ebinaatera okuba nga bikola ki? Nga bifa. Sisanze ebikolwa byammwe nga bisaanidde maaso ga Katonda. Mujjukire nti mwafuna era ne muwulira era ne munyweza era ne mwenenya. Nti munyweze era mwenenye. Ekyo munaakikola ne mutunula, nja kujja gye muli ng'omubbi. Mutakikola ne mutunula, nja kujja gye muli ng'omubbi, era essaawa eyo temuligimanya. Agamba nti waliwo amannya amatono mu Saadi agataalekayo oba agateegana kukkiriza kwabwe, abataayonoona ngoye zaabwe, era bajja kutambulira nange mu ngoye enjeru kubanga basaanidde. Kakati Mukama alina by'atuyigiriza. Akawulire akookutano we kabikkulwa, muganda wange ne mwannyinaze njagala weetegereze. Akawulire akookutano kabikkulwa agamba nti neraba wansi w'ekyoto emyoyo gy'abo abaawayo obulamu bwabwe ne battibwa oba abajulizi olw'ekigambo kya Katonda era n'olw'obujulizi bwe baalina. Kakati ategeeza ki wano? Ategeeza abo bonna abayimiridde ne bawayo obulamu bwabwe ne bakkiriza okufa. Nkiddamu, abo bonna abayimiridde ne bawayo obulamu bwabwe ne bakkiriza okufa. Agamba nti obulamu bwabwe tebufudde. Jjukira Yesu ng'ayogera ebigambo bino nti yenna anoonya obulamu bwe alibubuza, naye oyo abuza obulamu bwe ku lwange alibulaba oba alibusigaza oba alibufuna. Muganda we ne mwannyinaze nkubuuza ekibuuzo, onaawayo obulamu bwo ku lwa Kristo? Obulamu bwo busigaze?
kibuuzo okkiriza okukola ekintu kyekimu abantu bano kye baakola ne bawayo obulamu bwabwe baffe ku lwa Kristo? Nzikiriza nti Mukama alina kyayogera naawe olunaku lwaleero. Bwe tusoma mu Bikola by'Abatume essula 22 olunyiriri lwa 2 tulina bye tusangayo ate byongera otuzzaamu essuubi. Essula 22 olwa 2 Bikola by'Abatume ayogerawo ati, Bayibuli eyogera ng'egamba, era omusaayi ogw'omutukuvu Siteefano we gwayiika nali nnyimiridde awo ne nekanya okufa kwe, era ne nkwata ekyambalo kye era ne nkuma ekyambalo ky'abo abaamutta. Ono ayogera ebigambo bino ye Pawulo, nti yaliwo nga omujulizi ono Siteefano afa, abantu bafudde olw'okukkiriza. Ekibuuzo kiri nti naawe onaafa olw'okukkiriza kw'olina, onaayimirira n'osalawo lwakiri okufa oba ogenda kwegaana? Kale katusabe Katonda waffe tusaasire, tugume, tuleme okuyuzibwayuzibwa, tukulembere mu byonna ng'okusaasira kwe kuli Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina. Mukama abeere naawe era kuume. Okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo.